Disani Kazibwe ne Steven Biyinzika mwe bali kunyumirwa ebyafaayo. Tugenda maaso n'okubira nga twengerayo n'emboozi ya musajja mukulu no Pecos kuteesa. Museveni ng'avudde e Libya akomyewo e Nairobi kali kaseera kakubira nga bakomawo mu ggwanga lya Uganda. Wabula Pecos kuteesa yategeeza nti oboolyawo obulamu bwe baalimu obulungi mu kibuga Nairobi baali badde tebaagala kudda mu mbeera ya kuddukadduka mu nsiko. Nti wabula ate kyokka bo baali baagala kudda mu ggwanga lya Uganda mu bunnambiro kubanga baali balese bannaabwe mu nsiko nga bali mu ddukadduka nga tebaagala kubeera mu hotels e Nairobi nga banyumirwa kubeera nga kubalyamu lukwe. Ate n'ekirala nti olutalo olw'ekikanga ekyo lwe baali balwana nga balulwanira mu bantu ba bulijjo obuwanguzi bwa busobola okujja akadde konna kalenga n'olwekyo baagala obuwanguzi bwe buba nga buzze nabo babeere wamu nabo. Pecos kuteesa yategeeza nti teyali musanyufu n'omulimu gwe baamuwa ogw'okubeera ADC wa Museveni kubanga ye yali atendekeddwa kubeera komanda w'amagye n'olwekyo ng'alaba nti obukodyo bwe bwe yali badde akozesa mulimu omutuufu ate ali mu bukozesa bintu birala. Nti weewaawo buli omu yali alina ensonga ze lwaki ayagala okudda mu nsiko nti naye ensonga enkulu mu bonna obulamu mu ggwanga erya Kenya tebwali bwangu naddala omuntu nga takola. Bano akaseera ke babeereramu mu ggwanga eryo baali babeerawo ku nsimbi ezibaweebwa bannaabwe abaali mu ggwanga erya Kenya kyokka nga nabo akasente baali bakola katono nnyo n'olwekyo nga baagala okubeera nga badde e Uganda baleke kwongera kubateekako kazito. Bano tebaasobola kufuna budde busibula mikwano gyabwe mu Nairobi nga balina okubeera nga beemulula mpolampola nga bwe baagenda okusobola okufulumayo kibasobozesa okubeera nga amawulire gaabwe engeri gye bagenda okutambulamu tegasaasaana ti ng'oboolyawo n'omulaba ayinza okugategeera mu butanwa sinakindi abamu ku mikwano gyabwe abaali tebabaagaliza okubeera nga be babategeeza. Ng'ennaku z'omwezi 6 Desemba 1981 bano baasobola okwemulula ne bava mu kibuga Nairobi era akawungezi kagenda okutuuka bano nga bali Kisumu bwe batyo ne balinnya eryato okwolekera Uganda. Ku mulundi guno eryato lye baalinnya lyali ddene wabula nga n'engoye ze baali bambadde zaali zirabikako so si nga bwe baatuukirayo. Pecos kuteesa yali alinamu sigareeti awerako ng'ayinamu obucupa bwa wisiki teekako n'obwa bbiya. Nti bano buli omu yali yeesibidde ekitereke kye nga bwe yali asobola nga mu kwambala baali bambadde jjiini engumu ddala nga bataddeko jaketi t-shirt ezaali zirabika obulungi nga bataddeko pullovers teekako n'engatto eza bbuutu. Bano mu butuufu baalabikira ddala ng'abantu abagenda okukampinga nga ye musajja mukulu Suicide yali ataddeko ne gaalubindi enzirugavu ddala. Bano bwe batyo baasibula ab'ebyobuyinza abaali bakuuma omwalo mu ggwanga erya Kenya ne balinnya eryato lyabwe okubeera nga boolekera Uganda. Nti wabula bano baali tebalina life jackets teekako ne kampaasi kyokka abavubuka baali babavuga baategeeza nti baba lunnyanja kaafuuka kalombolombo okutambulira ku Lake Victoria ng'ebyo tebabirina. Bano eryato lye baalinnya lyali lidduka bulungi ng'ate ne yingini yaliko yali nnene. Wabula mu kaseera mpawe kaaga enzikiza yabasanga bano nga bali ku mazzi kyokka nga tewaali kweraliikirira. Abavubuka Busagwa ne Pada abaali bavuga eryato amazzi baali bagategeera bulungi ng'era bo batunula butunuzi ne balaba emmunyeenye ngwe basinzira okwogera ekifo we babeera batuuse teekako n'essaawa. Ekigendererwa kya bano kyali kyakulaba nga batuuka ku lubalama lw'eggwanga erya Uganda ku makya. Tobula si bwe kyali bye baali babaze tebyatuukirira olw'ensonga nti abaali babaguzizza amafuta ku ludda olw'eggwanga erya Kenya baali bagatebuddemu amazzi ne kireetera yingini yaabwe okubeera ng'efa. Eryato lye baalimu okubanga lyali lya yingini baali tebalina kibayinza kulikolera nga mukadde kano kibalina okubeera nga bakola kwe kusumululako yingini okugyeko enneenya. Ti kyokka ate wano baali mu kweraliikirira nga balowooza nti amazzi gayinza okuba eryato lino ne libatwala mu kifo kye baalitaagadde kugendamu. Padde ne Busagwa bajjayo toolbox yaabwe emu ne batandika okukanika yingini y'eryato lino ti wabula kaali kadde kakusoomoozebwa kuba baali balina okuba abeegendereza nga sipaana weegwira wansi tegenda kuddamu kulabika teekako n'okuba nga tooki baali balina emu yokka. Bano baasobola okuggulawo kabyuleeta ne bagifuwamu enfuufu teekako n'okuyiwa amazzi agaalimu. Bano nga bagenda mu maaso n'okukanika yingini eno Pecos kuteesa agamba nti ebirowoozo byali bibatambula mu mutwe naye nga tebikoma olw'ensonga nti abavubuka bano baali tebaalaba yadde ne ku lubaawo nga tebasobola dde okuwandiika amannya gaabwe. Muli nga beebuuza banaasobola batya okubeera nga batereeza yingini eno eyaliko ebigambo mu lulimi Olujamani. Kuno teekako okweraliikirira nga batya nti amazzi gayinza okuba eryato lino ne ligenda ne liggukira ku mwalo gw'eggwanga erya Tanzania
ate nga mu biseera ebyo Tanzania yali kabwanango n'abayeekera bano. Yingini eno baakanikanga bwe bakuma bwezikira, tobula ate akaseera akazibu bwe baasinga okubeera nga batiira, ge mazzi agaakuba eryato ne libanga eryolekera ku ludda olw'Entebbe, ebitaala bya control tower ne bibakubamu ne bajugumira. Mukadde kano Muzeeyi Museveni kyava abuuza Pecos Kuteesa mu lulimi oluzaaliranwa oba nti ebyogerwa nti Obote mulogo bituufu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa ntereeza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa Ekitigoma ku lw'Ejjinja. Bw'obanga otuuse Ekitigoma mu ttawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Mukadde kano Muzeeyi Museveni kyava abuuza Pecos Kuteesa mu lulimi oluzaaliranwa oba nti ebyogerwa nti Obote mulogo bituufu. Nti wabula Pecos Kuteesa yali takkiririzangako mu bigambo bya ddogo, era Muzeeyi olwamubuuza ekibuuzo kino yamusekerera busekerezi. Nti wabula amala okuseka ne yeekuba mu mutima n'akiraba nga mukadde akaali ku lyato tayinza kubeera ng'aliddukamu, nga singa wabeerawo omuntu yenna abasindirira ebyasa ayinza n'okulemererwa okubeera ng'amuddiza. Ono kye yakola yasaba busabi Katonda muli mu mutima okubeera ng'amuvuunusa akazibu kano kaalimu nga bw'azze amuvuunusa ebizibu ebirala. Tiwabula Katonda yaddamu essaala ze kubanga amazzi gaatambuza eryato lino ne litagenda ku ludda lwa Ntebbe ne babaako akazinga akatono we baayimirira. Nti bano we baatuukira akazinga kano baali bamaze essaawa 24 nga bali ku mazzi okwo. Nti wabula ekizibu kye baali basinga okubeera nakyo kyali kya Enyoonta, kuba mu kutambula baalya bisikuiti ssaako na nnyama nga tebalina mazzi. Ng'oggyeko musajja mukulu Museveni, abasigadde badda ku wisiki waabwe ne batandika okweggwera n'ennyama. Ekyo kubanga musajja mukulu ono Museveni yali yeegendereza nnyo ku nsonga y'ebyobulamu, yagaana okubeera ng'akomba ku mwenge ogwo. Nti ne we baatuukira akazinga, amazzi ge baali babawadde ono yagaana okuganywa ng'agamba nti abantu b'oku bizinga tebafumba mazzi. Nti okumanya omukulu ono yali yeegendereza nnyo ku nsonga z'ebyobulamu, nga tasobola na kukozesa mazzi ga nnyanja kubeera ng'asenya amannyo ge. Okumanya embeera yali efuuse mbi, musajja mukulu Museveni agenda okulaba Pecos Kuteesa ng'alina akacupa ka White Cup beer n'akamusaba bw'atyo n'akeggwera. Ti ku nsonga y'okunywa omwenge, Pecos Kuteesa guno gwe gwali omulundi gwe ogwasookera ddala okulaba Muzeeyi Museveni ng'anywa bbiya. Bano nga bali kazinga ako, Andrew Rutaya yabalekawo n'akwata akaato ak'enkasi n'ayolekera e Kampala okubeera ng'afuna amafuta amayonjo asobole okukomawo okubanona. Tiwabula Andrew Rutaya yalwayo, bano beeraliikirira nga bagamba nti Rutaya singa abeera akwatiddwa nabo bali mu katyabaga, kubanga bayinza okumutulugunya n'abeera ng'ayogera bano gye bali. Nti enfunda nnyingi nnyo, struggle yabeeranga ku lusubo lwa muntu omu yekka bw'ati. Nti bano baakanya kulinda naye nga tebamulabako okutuuka ku ssaawa 10 ez'olweggulo nabo ne bapangisa eryato ery'enkasi. Abalunnyanja tebaali babi ne bakkiriza okubeera nga babavuga. Abalunnyanja tebaali babi ne bakkiriza okubeera nga babatwala ku lubalama lw'eggwanga lino erya Uganda. Nti bano ekiruubirirwa kyabwe kyali kyakulaba nga bagenda ku mwalo gw'e Kajjansi. Obula olw'ensonga z'ebyokwerinda baasalawo kubanga bagenda Kitobolo okuliraana oluguudo lw'Entebbe okudda e Kampala. Nti bano we baatuukira waliwo mita nga 4 byokka okutuuka ewaali road block eyali emanyikiddwa ennyo ey'e Katabi. Nti road block eno yali emanyikiddwa nnyo ng'ebeerako abasajja abatazannya. Kyokka ekyewuunyisa yali agikulembera ye yali omukyala eyali chairperson w'ekibiina kino ki UPC, nga yali yagiteekako n'ekifo we batulugunyiza abantu. Nti eri emboozi zaayitiŋŋananga nti omukyala ono yakwatanga abasajja n'aboozesa obupale bwe obw'omunda ate n'abakako okunywa amazzi ge babeera babuuzezzaamu. Nti teyakomanga okwo, yasibanga abantu ng'abawunzise ku miti wansi n'akumayo omuliro. Nti omukyala ono ayogerwako ye yali girlfriend wa Paulo Muwanga. Nti era ekitundu ekyo kyali tekitambaliikamu ng'era omuntu bw'aba n'atambula okuva Entebbe okujja e Kampala asooka kuwandiika kiraamu kye kubanga ayinza obutatuuka gy'alaga oba okuddayo. Nti bano baatuuka kuwamba buyinza ne babunywerera namu, ng'omukyalo ono waali naye nga teyeekuba mu kifuba ng'awuza kimu yali akola mulimu gwe nga munnayuganda omutuufu eyali alwanyisa obubondo bw'abantu abaali balwanyisa gavumenti. Nti bano we baatuukira mu kifo kino zaali ssaawa nga 2 ez'olweggulo, era nga baasangawo abantu be baali beesiga ne babayingiza mu nnyumba emu eyali enkadde.
nga nannyini nnyumba eno yali musanyufu bw'atyo n'abateekerateekera n'ebyokulya. Nti bano ekiro kyonna baakimala mu nnyumba eno paka olunaku olw'enkeera, wabula nga Andrew Lutaya tebamulabako, ate nga tebalina ngeri yakubeera nga boogerezeganya naye kuba tewaliwo masimu mukadde ako ng'omuntu bw'oba omwetaaze omulaba maaso ku maaso. Wabula baba bakyali awo omusajja mukulu Alhaji Moses Kigongo n'atuuka ng'ono yajja ne Male. Male ayogerwako ye yakulemberamu oluseregendo olw'abakungu abaali bavudde mu ggwanga erya Libya abaagenda mu nsiko okusisinkana abayeekera bano. Nti bano mu kujja bajja n'emmotoka bbiri ekika kya BMW ezaali eza light blue ezaali zimanyikiddwa ennyo okubeera nti zivugwa bassentebe ba UPC. Nti mu biseera ebyo ng'omuntu kasita ayambala obulungi n'aneekaneekana ng'ataddeko kkala z'ekibiina ki UPC n'atuula mu mmotoka ekika kya BMW light blue nga tewali road block gy'atayitako. Bano bwe batyo bayingira emmotoka ne babavuga okubajja ekitubulu paka Kampala. Ng'era emmotoka yali ekulembedde yalimu omusajja mukulu ono Andrew Lutaya, Male nga yagivuga ateekako ne Pecos Kuteesa. Ate emmotoka yali bavaako emabega nga mulimu Museveni, Suicide ne Kasaasira nga Alhaji Moses Kigongo yavuga. Ekigendererwa kya bano kyali kyakulaba nga bavuga bayite mu Kampala boolekera oluguudo lw'eggulu paka Matugga. Nti wabula kino tekyasoboka kubanga omulabe yali ategeddeko entambula yaabwe.